Kitalo nnyo, kitalo nnyo ddala ekya Sawuda Nakakande. Omuwala gwe mulabawo mu kifaananyi, Sawuda Nakakande, yafudde abadde mu ggwanga ly'e Sawudi. Teyafiiridde mu kiyumba, yafiiridde mu ruumu ya boyfriend we gye yabadde agenze okubeera nga amusisinkana, n'ateekawo kawo naye n'abeera nga yeebase, n'abeera ng'afa ekiziiro. Ge mawulire ge twakafunawo nti yafudde ekiziiro. Waliwo audio etambula ng'etambulirako ekifaananyi kye, ng'omwami agamba nti yafudde butwa, bamuwadde obutwa, babosi be bamuwadde obutwa. Ekintu kino si kituufu. Sawuda babosi be tebanamuwa butwa, ate teyafiiridde mu nnyumba. Sawuda tabadde nti akola mu nnyumba ya Mwarabu nti gye yagenze, Omwarabu n'amuwa obutwa n'okugamba nti contract yabadde eweddeko, abadde takolera ku bintu bya contract. So omuwala ono kitalo nnyo nti yafudde. Ne tusaba n'abantu ababeera batambuza amawulire, mubeere nga mutambuza amawulire agabeera amatuufu, kuba buli bw'otambuza eggulire eribeera ettuufu kiyambako abantu okutegeera ddala kozi. Ne bw'otapapa kubeera ng'ogamba nti oyogera amawulire ngaago, audio gye mpuliddeko ebadde gye bampeereza ku WhatsApp, kuba bampeereza audios nyingi, naye nga audio entuufu ye audio eri nti yafudde ng'afudde mu ruumu eya boyfriend we. Kitalo nnyo, kitalo nnyo ddala. Tujja kugezaako okulaba nga twogerezeganya ne famire ye, n'abantu bw'oba omanyi omuwala ono, famire ye ogimanyi, osobola nawe okubeera nga otukontaktinga. Ngeri gye tuli e Uganda tusobola okubeera nga tukwasaganyiza wamu ekintu kino, okubeera nga tuyambagana. So kambaweeko Calvin. Calvin naye agenda kwogera ku nsonga ya Sawuda Nakakande, engeri gye yafuddemu. Ya Calvin Rich Kayanja, kaneeka tunnyonnyole kiki kyamanyi kukyasse omuwala ono Sawuda Nakakande. Kitalo nnyo, kitalo nnyo ddala. Yes, kansuubire nti muli bulungi. Amannya gange bampita Calvin Kayanja. Ndi wano okuttaanya oba okutottola ku nsonga za muganda waffe eyafiiridde mu ggwanga lya Saudi Arabia ekiro ekyakeesezza olwaleero. Ng'amannya ge ye Nakakande Sawuda, abangi gwe babadde bayita Amida. Omukyala oyo yafudde ekiro ekyakeesezza olwaleero mu ggwanga lya Saudi Arabia. Ndowooza ndi omu ku bannayuganda 10 abaasoose okutegeera okufa okwo, kuba ffe tubeerako ekiro ku masimu nga tukolera ddala okulaba nti baganda baffe babeera bulungi. Nategeezeddwako ku nfa ya mwannyinaffe nti yafudde olunaku lw'eggulo ekiro, okiwulira? So olwaleero ndi ku live wano okutangaaza, kuba ndaba abantu bangi buli omu awandiika ky'ayagala, n'abalala batandise okutiisatiisa bannaabwe nti omuntu ono yabadde amazeeko kontrakiti ye babosi be be baamuse. Ekintu ekyo si kituufu. Muganda waffe Amida oba Nakakande Sawuda y'omu ku bawala baganda bange abadduka mayumba ababadde ku lwabwe, okitegera? Nga beeyiiza wabweru wa Sawudi nga bwe mubimanyi, okitegera? Tabadde maka ga saponsa we, ewa saponsa we yali yavaayo dda, okitegera? So saagala kufaakwe mu kugatte na saponsa na kutandika kanga baganda baffe abamazeeko contract na ddala mu kaseera kano nti nabo bagenda kuttibwa. Nfuna wano abaana bangi abantuukirira nze mazeeko contract leero, nange bayinza okunzita kanziruke mu nnyumba njiveemu. Bannange, ensonga ezo si ntuufu. Ekituufu ekya semuganda waffe yafiiridde mu nnyumba ya boyfriend we gwe bayita Timo, gye yabadde agenze olunaku lw'eggulo, bwe yataddeeko kawo ku gaasi n'agenda ne yeebaka, otulo ne tumutwala kawo n'asiriira. Kawo bw'asiriira, nga bwe mumanye ennyumba z'Abawalabu tekubaako bumooli, tewali mpewo oba mukka we gwandibadde guyita, omukka ne gujjula mu nnyumba n'aziyira, okiwulira? So bwe yaziyidde, bamusanze mu nnyumba ng'afudde, nga kawo gwe yabadde afumba yasiridde, okiwulira? So Timo bwe yakomyewo okuvuga boss we, kubanga bawe bwe bayita Timo abadde driver, okiwulira? Abadde driver muna Uganda bamuyita Timo, abadde driver mu ggwanga lya Saudi Arabia, yabadde boyfriend we, era nga mukukusa n'amuyingiza mu ruumu ye ne banyumyamu oba ne babeera bombi ng'abaagalana ate nga kimenya mateeka. Kati so Timo bwe yakomyewo okungamanga akomyezaawo banga amaze okuvuga boss we, yagenze okusanga nga Amida afudde, okiwulira? Ng'ali ku buliri afudde.
kwe kuita oyo muna Uganda ya recordinze video ezo na amugamba ye yabadde okumbi na amugamba soko jeke waka olabe ekituuseewo Amida musanze kubuliri alinga afudde so muna Uganda oyo mukyala ya recordinze obo video obutambula omwana ono teyafiride waka wa saponsa we yafiride wa boyfriend we gwe bayita Timo olwalero we mabega wa mitayimbo abamukutte okitegeera kubanga omuwalabu bwe yabalabye nga batagala nga Tima atagala okiwulira omuwalabu bwe yekengedde Timo kubanga Tima abadde tavuganga ko moroka kiro okitegeera abadde tajjanga ko kamera kubanga abawalabu emoroka zaayo bazimonitalingira ku kamera so omuwalabu ne yekengera n'abuuza gwa jjako kamera ojeko kamera ne GPS olagawa nga Timo amaze okuzuula nti omuwala ono afudde mu nyumba ye okitegeera kati so ne batandika okupalapalanya bamugyewo batya eitha bamusuule ku kkubo oba okumutwala mu ddwaliro kuba olwedde baamaze okukitegeera nga afudde ate nga Timo tayinza mulekawo mu nyumba eyo kubanga kimenya mateeka wajja kukola wajja kuvuga wano motoka oleetawo otya omukazi musango mugumanyi mu abali mu Buwalabu okitegeera so kati Timo ne basala amagezi nga baagala kujja omuwala oyo bamutwale yonna gye baabadde baagala omutwala simanyi boosi we yalabidde nga bajjeko GPS ne kamera kwe kubira abasirikale okitegeera kwe kubira poliisi boosi wa Timo n'agenda n'amubuuza n'amugamba mpe ebisumuuzo by'emmoroka yange ogitwala wa Timo n'agaana okubimuwa boosi n'akubira poliisi Polisi yaze neyaza mu nyumba nga mulimu omufu. Omuna Uganda nga yafudde. Mone bamukwata ne bamutwala wa ku polisi. Olwalero we tuogerera mwannyinaffe yafudde Katonda omubiri gwe oba omwoyo gwe agulamize kisa guli mu ddwaliro. Omulambo gwe ne Timo atemeza mabega wa mitayimbwa. Okitegeera. So baganda bange ntera okubabuulirira naddala mmwe abavuga amamotoka mu ggwanga lya Saudi bakomplainingako olw'emize gino olwaleero muganda mukono nga Allah bwatyo bwe yageze naye olw'okuba waliwo omusango gw'obwenzi nga tayinza kukivuunuka okutwala omuwala maka ga boosi wo tekikkirizibwa okitegeera bulungi so tubeere beegendereza ku mirimu Katonda asobola okugera ekintu nga wakigerera tugenda kuwona okitegeera naye nga muganda wa fete basse mutte yafudde ekyo kyenjogeddeko ekingi gyeyo olwaleero kwe kutangaza kwekyo kuba ndabye nga buli omu yenna buli apostinga agenda asiga ensiga enkyamu bamuse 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 teri muwalabu yasse muganda waffe Amida oba nakakande teri yo ya muse Echamu sechecho teyafiride wa saponsa we yafiride makaga boyfriend we oba rumu ya boyfriend we oba boyfriend we wabadasura okiwulira bulungi so kati checho sagala nnyo baba buzebuze na maulire machamu tetwagala nnyo kujja wano kuogera ku bintu by'abantu bafudde twagala nnyo bafudde baberenga bawummula mirembe Naye amawulira amakyamu gabuzaabuza nnyo abalala kubanga kati omwana wuno andeese olwaleero adduse mu nnyumba olw'okuba yamazeko contract jjo nti naye atya bagenda kumutta so bannange si kituufu sister waffe yafudde era ndi musanyufu olw'okuba nti waliwo abawala abavuddeyo ne bagamba nti bagenda kusonda ssente okulaba nti omulambo gwe gukomezebwawo wano waliwo bannyinaffe abakozeemu ne group Era ndi mwetefutefu okubeegattako okulaba nti tukwatira wamu omubiri gwe gwa sister waffe gukomezebwewo wano. Waliwo abannayuganda bakoze gurupu, gurupu eyo ngitegeddeko era nange nja kubasapootinga okulaba nti tunoonya ssente miliyoni 15 gattako 13 Saudi zeesabye nga embassy okulaba nti omubiri ogwo gukomezebwawo. Jukira nti bwodduka mu nyumba nova mikono gya saponsa wo bovudde ne mikono gya kampani ebate kuvunaanyizibwako okitegeera so bwofuna obuzibu bwonna w'obufunye gwe wennyini ne famire yo mwaba ino okwemalirira okitegeera so kati esaawa eno saponsa we gye yadduka okusooka tayinza mugulira tiketi
oba kuzza mubiri ebyo byonna bivunaanyizibwako ye mwennyini. So nsanyuse nnyo nga mpulidde nti eriyo abakyala abeekozeemu akagurupu okulaba nti tusonda ssente zino. Nja kuba musaale nnyo era muntuukirire, nja kukola kampeyini yonna okulaba nti tusonda ssente ezo miliyoni 15 omubiri gukomezebwewo wano. Nja kuyimirira wamu nammwe. Omukama awummuze sisita waffe bulungi, naye saagala ate mutambuze mawulire makyamu gatali ku nsonga zino. Sisita waffe yawummudde, tumuleka awummule mirembe, ate tuleme kuteekako nti baamusse baamusse. Nedda bannange, ebintu ebyo si bituufu. Sisita waffe yafiiridde wa boyfriend we bwe yagenze okufumba kawo kawo n'asiriira nga yeebase, ekiziyiro ne kimuviirako okufa. Amawulire bwe gatyo bwe gali. Teriyo muwalabu yamukubye, teriyo muwalabu yamukoze eki nga bwe babigereesa, ebintu ebyo si bituufu. Musigalenga muli bakkakkamu, ate twesabire mu kaseera kano kubanga kaseera kazibu nnyo. Okiwulira bulungi? Bannaffe bangi abafa bye tutategeera. Bannaffe bangi abafiira mu mayumba ng'ensonga tetuzitegeera. So nsaba buli omu wenna w'oli, kasita oba ng'oli ku ttaka lya Buwarabu, weesabire, fukamira weesabire. Naawe ali e Uganda, wanike emikono osabire baganda baffe abali ku mawanga. Okitegeera? Naye ng'ekyokusaasaanya amawulire agatali matuufu, mbadde nsaba tukikomye bunnambiro kubanga tuwongera damage ku damage. Okiwulira? Sister yafudde, leka tukwatagane na buli omu yenna okulaba nti omubiri gwe gukomezebwawo eka. Kitegedde? Yes, onambuziza nti miliyoni 15 yennyabo. Abakyala abo be mulaba tukomyawo wano, famire bwe beetadde mu ssente, teekamu miliyoni 15 plus. Okitegeera? Eteekamu miliyoni 15 plus. Njafuna obudde olulala nja kubatemera temera miliyoni 15 ezo zikola ki? Nesike kana akaseera nzize kubabuulira obutuufu obuli emabega wa kino. Sister waffe yafudde ki? Waleme kubeerawo mawulire gagamba nti ate baamutemye, sime baamukoze, biki ebyo si bituufu. Sister waffe yafiiridde mu nnyumba ya boyfriend we. Essaawa eno boyfriend we atemeza mabega wa mitayimbwa. Okitegeera? Kubanga olw'ebyo nga bwe mbimanyi, saagala kugenda nnyo mu details, naye nga kyekyo kyekiriwo essaawa eno. Munzikirize mbasibuliraawo ategedde gamba munno. Yes, tuleme kubeera na mawulire matali matuufu eh? Sister waffe oyo tebasemutte ekyamusse kyekyo. Abadde takolera wa saponsa we, abadde omu ku basista bange abadduka oba abaava mu mikono gy'aba saponsa nga ali bweru. Okitegeera? Era waliwo ne bentegeddeko abaali abeekuŋŋaanyizza tumusondere ssente miliyoni 15 okulaba nti omubiri gukomezebwawo kubanga kampani tekyamuvunaanyizibwako ne bosi we. Kati ssente ezo zirina kuva mu famire gye zitasuubira nti erina ssente. Ne tujja kukwatagana wamu n'abo bonna abalina enteekateeka ey'okusondera omuntu oyo ssente. Munoonyeeko, nja kuyita mu bakulu bonna okulaba nti tureyizinga ssente omubiri gwe gukomezebwewo eka. Ntuusa okusaasira kwange eri famire, ab'emikwano n'eŋŋando okulaba nti Omukama abaŋŋumiza emitima n'omwoyo gwe gw'omugenzi Omukama guwummuze kisa. Nsigadde mpitibwa Calvin Kayanja ku lw'abaganda bange abawangaalira emitala w'amayanja.